eddagala lino lye mulaba eno yembagirawo ensajja. Embagirawo eno ensajja ekolanga musajja. Omusajja mu maka yaba omusajja ddala. Embagirawo eno buli lw'ogiteeka mu ddagala oba omaze okuliwa amaanyi ag'ekisajja kuba mbagirawo nsajja. Ng'olina omuntu gw'oyagala okuyita naye ng'otabula eddagala. Eddagala eryo nga lyotabula oyagala likolerewo. Oluusi ebiseera ebimu baana bange tujja ne tutabula eddagala naye ne tutaliteekamu sitampu n'onoga eddagala akayaayaana akasattiro oluyito naye nga totaddeemu nti lyanguwe. N'okola eddagala n'olikolera omwezi mulamba naye nga gw'oyita tannatuuka nga ky'oyagala tekinnatuuka oba ologa musango n'oguloga n'oguvaako nga litambula mpola mpola. Kati kino embagirawo eno yekola nga bw'onoga nti ayi jjajjange muwanga njagala ondeetera omusajja ono mu bwangu amangu n'embiro mbagirawo ng'akoze eki ng'atuuse. Embagirawo eno yo ekola omulimu gwayo mu ddagala kukola ekyo ky'oyagala kikolerewo obudde obwo naye ng'eno y'embagirawo ensajja.